Mudochiko tutude kubirange mengo nga lwetabiddwa mu company ziteeka sente mpaka zino wamu n'abaddukanya ttiimu omunaana eziri ku luzannya luno olwa kota fayinolo. Ttiimu zonna ziragiddwa okola fensi etangira abagisi okumala gayingira mu kisaawe naddala nga bajaganyiza goolo nga ttiimu enalimu okukikola ku kisaawe kyayo yakutanzibwa obukadde bubiri. Abawagizi abeeyiwa mu bisaawe nga goolo enywedde oba olw'ensonga ez'enjawulo. Ekintu tukitaddeko ekibonerezo kya bukadde bubiri wanze n'okubaawo n'ekyalo ekyegattibwako okusinziira tekikkirizibwa kimenya amateeka okuyiwa mu kisaawe nga goolo enywedde. Mu ngeri y'emu abateeka sente mpaka zino okuli Centenary Bank, Movit n'enkule banjudde ebirabo ebigenda okuweebwa abazannyi abanaabasukkulumye ku bannaabwe mu mitendera egy'enjawulo okugeza omuzannyi anaabasinze okukyanga akapiira, omuteebi, omukwasi wa goolo n'ebirala. Otawula okwesoga semifayinolo n'enzannyo esookeza kwatafayinolo lutandika ku lwamukaaga luno nga Bulemeezi ejja kuba ekyayiza Gomba ekasana mu Luweero, olwokusande Mawokota erige ne Buddu, Singo ne Bugerere ate Kochi befuke ne Busiro. Buddu be bachampioni b'empaka zino omwaka oguwedde nga ku fayinolo baakuba Gomba mu peneti goolo 6-5.